Hizo baina management nga ina charge singa. Nga solo kwiga tako. Nga solo kwiga tako bavane birungi byahanja galiza. Nga aba neta fire so kunga tako. Yes. Yama Jonathan njo kuza ngandoza omukutu ni nagwa TikTok nonya. Nonya alien skin rugi. Amuri wandikocha. Alien skin yugi. Like just alien alien. Alien skin yugi. Skin then yugi. Ati simu, a cellular. So kuko nako ye. Sima zili 0503. 0503. 0M. 0M. 503. 503. 04. Tujide mugumu. Eri 0503 me jogede manaye. Ogena kuonko vya. Duki anjibanji jibanyo gumu. Kamaloji oza hii. 0503. 0503. 0M. 0M. 503. 503. 04. 04. Okuba kweyo bakweli ya sosi. Mwanji mani zezi. Na eri ya itarijia kukutula. Owaye, kyose mwe kuba mugamba akuliza ku Radio 4 esaweno. Sinaje na cheme bagamba. Ubanye nzo banta andika butandisi. Yaman. Kya bagamba mpaka. E just ba following. Okay. Ba commenting. Ba liking Radio 4 ne Alien Skin. Yaman. Tuya bakubandongo. Ogera bayuza. Yaman, you don't know say. Tewali budde. Tewali budde. Aya bas, big up in yourself. Big up. So Megatron Koli to gamatino bena go subscribe binga likinga to bidinga or sharinga ayo interview Alien Skin yasoki radala yali ku Radio 4 oyo guy bamwita Byron's Major akwali ku Radio 4 Radio ya Balam iranga Alien Skin ye interview ye yasoki radala awono yavira na bagambi nanti ebigo yamubuliza nti bigambo bibisembayo namuga ha anze nchaliwo nchaliwo dala de sawe no wali afuse a change out mugwanga liro each and everyone. Are you gonna call the boy Alien the Skin? Andi ya tugamba ya tofukira chiri chivawa lula. I think ndo za tofuki de chiri chivawa lula. Na dalaba imbi ya bali mu industry. Na abantu abalaba tunuri de nsonga. Kuba Alien Skin ya miti imbagano jonaji kute. E just wa kubanti katika alimu kuyugu mizibuamu. Na I think aja bifamu. Kuba zendo chendabie. Lero luendabie nti abantu bagalali. Abantu bagalali. Kuba katisaa wendo senga. Techiba de balanced. Juki na nti omukuru yeta na juki. Andi teri ya inabu ino. Vyona tulimu. Na ye. Bancho aina gundi je ya koze. Ya naji mpereza. Na inji kuwata na jiteka ku Megatron. Nga kubali ni skinny okumuwa ugoroza. Na ata abantu alien jeri alina. Zentidi. So Alien Skin ya ina abantu abamu backing ila dalamu. Kwa nino mtu kwenna labio ono kundi ya badani. Bodo. Bodo yabadde obali kusaidi nga tali kusaidi yali. Nengenzo okukeda kumacha emisana ngambala ba ku live. So ekikulu mbyo nanti tubadde mu rumors. Bintu byonna ebiri mu rumors nga tebiri mu bwino. Omuntu gwayolekana nti alien yakola kino alien yakola kiri. Era abasinga bagamba fete tujja kumujajinga olw'ensonga nti ababireeta ba blogger ate ba blogger be bantu abasinga okwenonyeza. Ani kati rumbu yo wano wamulabye kye yakoze. Akutubali siti ya zijewa. Zaubaza alinye mnyonyo gende gundi. Akuteli siti. Sima kubamu sasulida sente. Bajagamba mkuru bamu wa sente. Gundi agamba ani. Chino chani. Rumbu ya agamba mkuru bamu wa sente. Katiso. So embera bweto ngabo eri mukutambula tejja kujja ko bantu babadde bagalali kumulamu. Era abamu gendo balabanga. Baina mukali. Aka myofu. Neba gamba nedda sebu. Bine ebintu tubiwulira mu ngambo. Era omusajja tetujja kumujajinga just because of rumors. Osegera. Era wano twavudeyo ne tubagamba Alien Skin ne bwaba abaddagezezzaako okubajja ateeka ekigere. Bwate wannalabika. Teyetaaga kujajingibwa. Reason being. Nti taina kye yakoze nga bwe twalaba abasajja mivule wano ne bavaayo ne bakolokota omusajja. Nga bwe twalaba bano abantu bwe dabe bamugeraageranyako baluna di mayinja ne bagenda ne bakuba ennyimba ez'olusuutirizo eri abantu be batakkiririzaamu ne tulaba bano ba ono mukulu yaani taata wa Sheira Gashomba eyo yennyini Gashomba kakati embeera Alien Skin abadde tanagituukamu ensonga lwaki abantu bwe baganti sebo temujja tujja kumulamu manyi ganze yasoma mauli embanyi objective asinga alien yalya bana abantu engeri gye bagala okulabisaamu senga baamulabisa dda senga baamulabisaamu reason being nti Alien Skin bwe babanga ddala kitufu akolera bana abantu abamu bano ba blogger baga nti bakolera
bo to inza bakolera nobera wa underground ekiba kikusasuza gwe kujayo bwenyi osegera kakati ali en skin bwabata najjo wali wakafananya akabadde katambuzibwa akabodegardiwe nti we safe si wakalabiyeko nono yenyine bamuwaddede chepembo wa maji bo erodiyo osajja watu nofa ngali eri ali ankwa chuze so ebyo bibamu wano mu industry ateka kakati ebintu kasta biyingira mu politics byongera dalo okumayo nina gundi gender televi yabaddeko Australia TikTok ngagamba nti ate ebyo obufuzi kantu katonnyo lwakuba tetwagala biyingira tunasala otu twesolose tubiyingire atujja kuba bazibu nnyo naye nga abafumali yeni nesimbasewa nsonga lwaki ate bakiteeka nnyo ku levu endala ate kuvuma ono nze we nalabidde mbu banyizi bafumye champion good emigala gyennyi ekyaddala bo baali banyiza ate ekyabaleetera okunyiga reaction ya Alien Skin. Alien Skin pressure yamuyitirirako n'akolera mu ensobi okitegeera mukolera mu ensobi kwe kuvaayo n'agamba esibanga kuwa firebase omukulu tandeetanga ku ezo statement ze yakola zanyiza abantu jukira nti bwe yalinayo ekivulu kye tujukira nga last appear inayo interview ebusaabala press conference ebusaabala yavaayo n'agaali Alien Skin mumanyi geto yuti biki then kati wano sagaza ze kivulu we zajja palaso biki engeri gye ya defining amu Alien Skin yalaga abantu bano nti last appear ono omuntu amutegeera era kyayongera vibe mu kivulu kuba yagamba is a true ghetto youth and that is we ekyo kyetuli asigaddala ekifaananyi kyaffe vibe nezeeyongera okulinnya sa abantu bwe bamulaba ng'alinga disrespecting era ezo kibooko ezibadde zimuyisibwamu njagadde abawagizi ba Alien Skin abagumidde ku gundi anti kakati era babadde balina okuguma kuba gubooga nti yalya Alien Skin naye kennyini mu saga zino yandivuddeyo n'ababuuza abamuga nti yalya nalya wakati ndaba lumbu yaleeta zino empapula so kwe yasayininga linda wali olinda kirwaki obireeta ani yabimuweereza aha lwaki obadde okukuta nebirisi ate nno n'ekino sigwata abaali olukwe mu struggle lumbu ye yennyini yaliko na Alien Skin kulaivu nga banyumya ng'ate yamugamba no yamuwabula wegendeza abasajja bano njijukira ebi statements za lumbu ye nagaana okugamba nti bw'ofuna akasente kuba kati okafuna ka investing bulungi osegera ng'amuwabula era Alien Skin ng'awuliriza mu bwombefu obw'ekika ekya waggulu lwata bawo naawo biri siti byojjookalakala nabyo biki byoleeta lwaki webbaka tewabireeta blogging alimu kye bayita okusika attention n'okwegula amaganzi omukulu oyo kyabadde akola so abawagizi ba Alien Skin bo babadde bayimiriddeko ekya Alien Skin kye yalina okukola kyakubuuza bwino gwe tojja kutatana kifaananyi kya muntu nga tetukimanyi bulungi gavumenti zikozesa ba blogger ne ba politician okubanga zitanishinga ebifaananyi by'abantu bwe balabanga balinako we batuuse ate abawagizi ba Alien Skin batwale ebyo that's why abanyiga badai hadi banupu bamusabula nene abawagizi babanja obukakafu okitegeera kuba abamu bawagizi bera abasinga bawagira nupu realistically abasingira dadadadada naye bateeka mu common sense awe nayagalidde Bobi Yanga jukira naye bamusibako ko mu bintu bino nabuuza nze siyinza kujaji Alien Skin kuba nange bampayirizaako ko nga bwe nalya ngate sakola ki yaliko victim so Alien Skin right about now abadde azanye bulungi era abamufollowinze ku mikutu gyo gimugatta abantu abadde ateeka ndowooza abadde uploadinga naterayo bubaka buluvannyuma lwa ssaawa nga namba ng'agaana ye mufaaki baddiya mugamba mutyaba mikwano nenga kumegatyo kumalusu tugamba kino bene ngo subscribing liking gato bene ngo sharinga mboza Alien Skin tukoma ona zo nyinji nyo kujaswe kumile kumukutu ni indara weziri wano tuva kumukutu kwa Megatron Media bila ngu subscribe binga likinga hatu bila ngu sharinga Megatron Media break news katukomeu tuva